Waliwo akatambi ak'omwana ow'obuwala Munnayuganda Sarah kaakabya bangi amaziga. Yali mu mawanga g'Abawarabu, bakama be ne bamukolera akabaga nga bamusiima olw'engeri gye yali akolamu emirimu ewaka. Kyali kyadde okulabwa nga Omuwarabu asiima omuddugavu. Omwana tumuzudde yakomyewo mu ggwanga erya Uganda era yasanze ne namukoledde akabaga, wabula nga buli avayo okumwogerako atenda Sarah empisa ezamuyinga. Oluvannyuma lw'akatambi akateekeddwa ku mitimbagano giyite social media nga kalaga omwana omuwala Munnayuganda nga bamusiibula okuva e Buwalabu gy'amaze emyaka 6 ng'akuba ekyeyo, Bannayuganda bangi batandise okwewuunya oba bino bituufu oba engeri Bannayuganda gye bawuliddemu nga batulugunyizibwa mu Buwalabu. We love you, Sarah. We love you, Sarah. We love you, Sarah. We love you, Sarah. Sarah, we love you so much. Tunoonyezza ab'enju ya Saala era maama we bw'atandika okulojja engeri muwala we gy'amutuusiza ku kkula lino, naye amaziga gamuvaamu. Ebinyumizaako ng'akyali neeri nansindika ezi message ng'akaaba, biki, "Mummy, mummy, nkunoonyeza sikulaba. Mummy, njagala kusharinga naawe essanyu lyange, mummy." Mu baana bonna ye muntu atera okucommunicatinga nange. Balala banjagala, but Sarah, she's another person. Maama wa Saara, Winnie Alinaitwe, agamba nti nga Saara amaze okukomawo ku butaka, bamusindikidde akatambi kano, olw'essimu ne zitandika okumukubirwa ez'okumukumu nga baagala okusisinkana Saara bamulabeko. Siri muntu nnyo abeera ku ssimu kulaba biriko. Mbeera ku ssimu nga nina emirimu gyenkola. Nansindikira ebintu saabiraba, nankubira nagenda obuvidiyo bwenkoleza obulabe, omanyi ekiri ku media, omanyi Saara bamutadde ku media, abantu be babadde akola nabo, ekiri ku media. Nenkajjayo nenkalaba. Nze amto ndi oba bakiyita batya mu Luganda? I'm too emotional. Twatandika okukaaba mu motoka netugenda. Alinaitwe agamba nti emikutu gy'amawulire gyonna gyamunoonyeza n'agaana, ng'asaba kimu kutegeezako omusumba Aloysius Bugingo owa House of Prayer Ministries International ku bujulizi bw'atuuseeko. Abatandise okutuwa ku offers, ababiraba ku social media, batandise okunoonya omwana. Bamukubira, abagamba, "Nze munoonye maama wange, nze sina kyensobola kwogera, maama wange nga takiriiko, takiriimu biki." Kati nemwana omwana omuntu wa Mukama, omusumba wange eyansabira nga sinakumuwa bujulizi, kyenva mukubira essimu nemuwa obujulizi. Sala yagenda e Buwalabu ng'agenza okukola mu nnyumba n'essomero, wabula agamba nti olw'obwerufu bwe yalina n'endabirira y'abaana ennungi ku ssomero, yaggyibwayo n'assibwa awaka. Mbadde nkola mu ssomero ate same time nga nkola mu nyumba. Bakama bange bennyini bano abookubiri banzijayo ku ssomero gye nali nsomesa ne batandika okubeera nange through abaana baabwe. Banjagala nnyo. Kati abaana nga bankaabira, kati ne basalawo mbeere nabo omuzinga nyumba yaabwe. Ekyasinga okuluma Saara nga bamusibudde kwe kulekawo abaana be yali alabirira olw'omukwano gwe baamulaga, era bw'aba aboogerako n'amaziga gamuvaamu. N'akaaba n'ahuginga everyone, everyone waliwo n'akaaba ne bakaaba. Nagamba, "Don't go, I want to stay with you. Don't leave me here, don't leave me." Nemugamba, "Don't worry." Kati ne bagamba, "It's okay, Sarah, go." Kati ye n'agenda n'abeeyawulako n'ayingira mu another room. Ne bagamba, ne bamuyita n'ajja. Nemugamba, "Bad, I'm going, but I'll be back." N'agaana. Nemugamba, "Sing for me my song." Yesu ndiwo, Yesu ndiwo nzenna. Agamba nti baali bamumanyiira nga batandika n'okwogera Oluganda, okusaba ssaako n'okuyimba ennyimba ez'Oluganda. Naye abaana tubadde twogera Oluganda. Like oyo mutabani wange adde aŋŋamba, "Ah, nkwagala nnyo, nenkukunda nnonga." Nga yakugamba? Nga ŋŋamba, "Nenkukunda nnonga, nkwagala nnyo." Olw'obwagazi Saala bw'alina eri abaana, agamba nti ekirooto kye kyakulabirira baana abalina obuzibu ku bwongo oba okukola essomero lyabwe. I think nandyagadde ninga olw'essomero, kubanga daycare nga ndabirira bano abaana abatogera bulungi. Bano abaana abalwawo okwogera, abo ababeerako like kizibu ku mutwe, abo abaana bwe batyo. Saara Mutima gwa Mami lyerinnya lye, naye ng'olunaku olwaleero afuuse ensonga mu Afirika ne mu Uganda yonna oluvannyuma lw'okulabikira mu kavidiyo akatambudde emikutu gyonna nga kalaga Saara ng'asiibulwa gy'abadde okumala emyaka 6 nga mwakolera mu ggwanga erya United Arab Emirates. Wabula olunaku olwaleero afuuse kyakulabirako n'ekyokuyigirako eri Bannayuganda nti si buli muntu yenna ava wano mu Uganda n'agenda ebweru okukola aba agenze kubonaabona, wabula omuntu agenda alina okubeera omwesigwa eri bakama be, kyekimutuusa ku buwanguzi nga Saala Mutima gwa Mami kyatuuseeko. Amagezi gempa omuwala: okusaba, okwesiga Katonda first, n'okusaba, n'okurespectinga abalala, n'okwagala Katonda, n'omuteeka awasooka, nomanya nti buli kigo kyange kyenkola Katonda wasooka. Byatumwebaze Godfrey, Salt TV, Omunnyo.